Ettaka byaffe n'ebiriko n'ebibatinga bakiki omupitabanaki Abasiraamu b'e Nakasero bavumye Sheikh Kaketo nti alinga ebikookooma nti bakozesa mukozese ne basuula nti talina nakyali. Bategeezezza nti tasaana na kubeera Sheikh olwo ne balumba Nagaga Hassan Basajjabalaba alekeraawo okuzannyira ku ttaka ly'Obusiraamu lye bagamba nti balina okulirwanirira. Kugamba Basajjabalaba ku ttaka ly'Obusiraamu nga bwe nagamba Mutaasa aferugani namusajja genda weebake bulungi lowooza naye ettaka lino lifeeko. Ate okuvaako ku ssaawa ya kwini abasiraamu beyawuddemu ebibinja bibiri nga basaala jjuma olunaku olwaleero. Ku basaaliddewo mulimu ab'ekiwayi kya Tablighi Community nga bakulembeddwa Sheikh Sulaiman Kaketo n'ab'ekiwayi kya Spidika. Bakira basaala Greda Bwesende ttaka wakati mu by'okwerinda eby'amaanyi nga buli ayingira bamwaza. Kaketo avumiridde abasiraamu abamwogerako gwayise Kalebule n'ategeeza abasiraamu baabadde akulembera nti bo abamuvumirira balemesa nkulaakulana. Tula balina okukkiriza ennyo naye nga bannanfuusi nga bagenda kusaanyawo obusiraamu. Ebinnabbi yabyogera sallallahu. Abategeezezza nti mu kibangirizi ekyo bagenda kuzimba muzikiti na maduuka naye afuneko ku maduuka ago. Sheikh Huzairu Sempija ngono yakulira ekitongole kya Uganda Christian Society agamba nti bakwegattira wamu ne United Arab Emirates bazimba emizikiti emirala mingi mu ggwanga. Oluvannyuma batonedde abantu ebintu omuli Korani za digital, CD z'eddiini, obugaali, pikipiki, eddagala n'ebintu ebirala bingi. Yo ku muzikiti ekibuli Juma ekulembeddwa Sheikh Idris Luswabi n'akubiriza abasiraamu okubeera abeesigwa mu buli kintu kye bakola kubanga ebbanga libamala ku nsi tono nnyo kuli bagenda okumala mu jana. Mu ngeri y'emu abakyala abasiraamu baweereddwa amagezi okuba obumu okusobola okugatta obusiraamu mu ggwanga. Byogeddwa Sheikh Mpoza Abdallah ku mukolo gw'okumanyagana ogw'abakyala ba Uganda Muslim Women Vision e Kazinga bweyogerere. Ate okuvaako ku muzikiti gwa Old Kampala, ekitongole kya UNICEF kigabidde aba Uganda Muslim Supreme Council emmotoka ebayambeko okutuuka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuweereza omuntu wa bulijjo. Emmotoka ne bagireeta, ekigendo tuyambako ate okubeera nti bye tukola bitwanguyirako.